Tuli bulungi nnyo tetulina tabu era naffe tuli basanyufu nnyo kubanga tuli wano leero. Tuli fresh like always. Ekivulu kigenda kubeerayo nga 19 August. Nga 19 August omwezi guno gwe omwezi gw'omunaana omwaka guno gwe nyini. Era nga tuli wano tukoola abantu mwenna gye muli tubagamba nti mujje mubeerewo kuola olunaku kigenda kubeera kyanjawulo kigenda kubeera nga kya bulijjo abaliwo omwaka gwa 2018 sorry yes mwalaba ekyaliwo era aba witnessi nga namwe kezi mwaliwo ne mukiraba kati this time around kigenda kwedabulingamu emirundi ena kubigenda okubaawo Ntekateka nungi, sound nungi, fewe njini we tuli, tugenda kuba kubendongo, ebya kwambala tuwabitaddeo, tuwefako kutufulanga bagizo fetuwabikira bulungi kolo lunako. Mwabiyungi miti ya basa tusiti ya mkwa katibiru vilo vitu kwa mchuka gana, nemukula, kuna ingizo na afurumia. Guys, mkwa kumawa za tukezi ndawa za chiroto. Twasanga bantu ne kiroto kifanagana kiroto kimu nga te nebe tuyigiddeko bingi cause twaje singa twali group esoso sanga twandisanze obuzibunene ne groups ezibize bizisumbwa ne tubiyiga ebimu ne tubireka oluswaluli ekitansanyusa nanga tichina kubera nsonga ne kiteke bali oli kitamsanyusa nanga tuna kiroto kifanagana tukama katugene maso ne kiroto mugula wedduka liye byobuzimisibwa By the way, I'm going to go to business. Abazimba side zeyo busabala kigo kulu express onayo je tuina business ya B2C Banyonyode hardware ntemba de gamba ntchangu chintu kirungi nnyo ngo muvubu kokolerera okola akasente ateno bako ne okateeka SF tenso mwana mwinogende UK wa jobs linge nga muni ne mkwanu ga marema na makula Juliana ndoza yomu kwasa tiba tv sumu wa yamani oh yeah sure Chitufu chidi niti shoyo, nafe tuwe tujesunze. Na yeo buzibu, sifa wa controlling ngeri jetutambulamu. Nsije tugenda msi Uganda, UK. So chitegeza nitu, oinebi wandi iko biyoba na vyo, ebi kutusayo. Atenga chitulo za bubafu wako visa wa ntu babidi. Fenga B2C tutusatambula. Kubanga watu waise babidi, waise B2C. B2C is a company, is a group, is a band that has to come full. Bobo jitemieko chibaso ni tulemesewa visa za dako bidi enda rimu kuda ato wede gindo kukumao nga shake wede shua anche nene kati sawa zino passport shua Saturday no nene sawa zino passport ya jote na wakumao batu gamba di South Africa email zigamba neva niate South Africa kugamba bidi hao tituna vita gira mwere visa mkataboke niye passport tena wakutoka Negati bagambe ja kutuka bagamba atakati bagambe natuka nga next week on Monday bagamba simaya mu in 2 weeks time ate obala mu in 2 weeks time no chikali cho leti nga segeza tujja sanga nga share with this but you know what tujja kudayo tujja gendo UK bafani bafetu bakubwa muziki mwe namena bafani bafabe UK Turkey Germany tugenda komawo tubakube ndongo I will promise you that so guno bubeerawo Gwe lugendo lwe tulimu. Omukumu wabula ko shote genda maso. Tegenda maso. Shote genda maso. Bulwale era tujja artist ojira katanda. Artist tumusitula. Tumusitula wetu tine tumuteka ku stage na ayimba abantu ne bashegera nti ki nti mulwadde. Singe bungereza wabade plan binti bajuliyo asolo yite wantu walala. Natuka. Atuandikeze tuimba na ye. Twade tchisoboka buli kimu. Nga chidi visible. Promoter bachi ina mbirozo. Of course bonga business ya we. Bachi ina walo za chisoboka. Ni hati business ya finga brand ya fina fe. Hati tusobola contract ya fe ya wantu wa satu. Ira. Mkontrakti mwebidibyo nebyo.
bali mubituli mbi maliriza nabo ya sponsor. Nedda sawa. Ntia. Sajakata. No dana nsizenchi bagamba bane mirundi mingi. Muveko. Dana nzemba gamba mirundi mingi. Dana mne mukwano gwaffe sinzenze ka. Bakwanga bo manya bisere bisinga kizibo lyo kuvana agamba aba B2C bonna oyo mukazi wabwe era abawo mu simanyi bwe kyajja kubanza naye mukwano gwaffe nga bwali mukwano gwange bwali mukwano gwa Bobby bwali mukwano gwa Julio tewali nnyo kyanjawulo era singa yali mukyala wange singa era mukiraba sijjangayo kumuwasa sina kyensi kikye kyali kikulazeeko ekiraga nti mukyala wange mukwano gwo Dan musindike ka message omugambe na tukoleko checho mumutu kwanga mwinenge je musibye kenu chi mumutu official mumutu official twinzo ba simu chala muvi go mulabotya taina tabu taina tabu simu chala mu bitu si kwali kuform ya I'm going to go to the department. I'm going to go to the house. Gwe njagala kabe wange tanaba kutuka kuba public wanga chamwe tegeleza ninga wali ai simso musajja nga zwa kungama nti sebo nti mbera wonti omusajja mukuru njya bako beri kone magala kunzi bako mchala wange keza bako mchala wange kuba chifana yogenda to mutwale mchala mulunji mchala gwe njagala banayo mchala yena yagalibwa gwa fa unze kangeze nino mukazi gwenjagala omukazi mumanyi gwenjagala newe natu kale mbagamba ndi kati che chikache chino ngenda kuja wano kwanikati mbagamba wa AKs uno mchala ndo gwe nagamba era saka kudamu kumbuza ibuzo bidala bagume mukati mwachi mupapa mwachi mupapa atachaite nakuzeba nakuzeba zaato tadika nakuzikeze ya settinga nagenda ngaziseo matwali chiriwo so ebintu bana ebintu bino ebimu bozi simanye zifubutu kali ngenda kusanyuka nyo nali ngenda kudigida ko lo nakunina lulinda ala olema ine ngana ya Mr. ne chosen blood yeri it chosen blood. Ah, chosen blood. Mukwano gwaffe fenna. Yeah, Mr. If chosen blood, tukola na gym. Ku cash gym. Ate mchala chi. Fete tuina mchala. Gwetwali tulaze bantu. Nti omuchala ono wa Mr. wa Bobby Dash wa Julio. Teri mchala. Era oba oli eyo nga bakutwala tetumanyi. Tunakutwale tumanyi toba ngo mchala wafe kumanga bobo wafe era twandigamye nti why abafe baba abafe wafe nkukube ngumi gendo kwate kumchala wa muntu enanga omumanyi ojala be chikubako akeza akwate ku kumchala wa fanda tegele ii jare te baba mte batu gamba ii yakuwa na gisi bali kuba amasasi chosen blood mukwano gwa fera chosen blood tena simina ko buzu utanyina ko buzu chichi chichi chazeni namukozi yako
Hapana, bambi choze, bambi temubuza abuza bantu, no creating awe ebintu ebitaliwo. Choze ni, ajakula ebintu binalo oze ntino, bitufu, obolusa nyigiri nga atesina buzibu na ye, obolusi mnyigiri nga andabye, mamumu boze ebintu ngebi. Nete wali buzibu, ya denaka, mchoze ni ngaba gani, tukula na ye gym, actually tu sharing a instructor nze na ye. Instructor, mkoze sa, ya mkoze sa, very close friends. Nae echo tetujja kyogerako echo tetujja kyogerako eyo jogo ekisoka omusugo togerako ye manager wafe ye boss wafe so tujja bakibi nnyo bigambo bino biwulirize bulungi okwetogerako boss wafe manager wafe tutuina ngeje tandika kumuvola kwange kye kigambo kivola nnyo otandika do Iva yali ino bagendera. Iva taliyo. Iva taliyo. Bantu bani babawa. Abawa abantu wa sente tugende tuyimbe. Eh? Bado yaga tukole interview ni wakubidani. Wachi wa mukubide. Kwanga mne protocol. Ye mukama waffe. Tukiyogera ano eno kakatete. Ye mukama waffe. Bami temuvola manager. Temuvola bukulembeze bwa kibiina kino fo kubeerawo kwaffe tuno tusasuye senene tukola ekiwago tekituvula bamaanyi Freedom City kakati case ku Freedom City ninakozomeza 19 August kwengene balagira omukyala nkoye ebintu byokunsumbuwa mujje ogenda londa kwali okubonna mubalaga omukyala wange Kale mubanji gwe bomanyi. Zengena kulondeka ogana leta na mchala. Unaleta mchala. Leta uwo. Owai. Wanveiringa nasale. Kakubulire. Eh kolo by the way kolo ngena kwanveiringa ebintu bingi nyonyonyonyo. Naeza chenyizo gamba kolo. Buli mchala yenena anegwanyiza. Buli mchala enanja gala. Kolo nakubambi jango ndabe ko nga nyimba. Eh buli bachala wafe mu nabambi mujje. Mujja batwagala betwagala bambi mujja ku olwo ne olaba kizi bambi erinnya eryo obadde olinengeri gy'olitunze era kyolino mumanya akanakonake njo okusooka okuzaala bagenda kayita akanasali era njogedde wano olunaku olwaleero enaku z'omwezi 10 neki n'omwezi gwa mukaaga kati nyabbabulira we muzaale nkya nga ye nasali